Akulira okulambula amasomero mu disitulikiti y'e Kayunga akyagenda mu maaso n'okulambula amasomero ag'enjawulo okulaba nga gattukana n'omutindo ko n'ebisulo byago. Bwatuuse ku ssomero Libuyombe Church of Uganda Primary School mu ggombolola y'e Kayunga alambudde ekisulo abayizi mwe basula kyokka kimuweddeko okusanga nga basula wansi. Bwabuuzizza layisinsi ebakkiriza okusomesa abaana b'eggwanga nga nayo tebalina kyokka ng'essomero lyakamala emyaka 15. This is quite unfortunate. Even without the operation license, it still goes ahead to operate a building which is potentially illegal and risking the lives of the children. Fred Kisitu mukulu w'essomero lino obwedda yeewozaako ng'enkaayana wakati w'essomero n'ekkanisa ze zibadde zikyabalemesezza okufuna layisinsi naye nga buteerere. Ssomero lino senga lyawandiisibwa dda mu mateeka kuba tubadde ne fayiroozi ezisinga obungi naye waliwo enkaayana ezaaliwo wakati wa Church of School ne Community. Bwe kituuse ku by'ekisulo n'ategeeza nga bwe basalawo okusuza ab'ekibiina eky'omusanvu bokka okubewaza okutambula ekiro. Naffe tujwali tunyigiriza nti abaana bajja budde bugenze saawa 3, 2 kati kyovola abantu abaleeta basuleka awo. Kyokka bino oyinza okugamba ab'ebyenjigiriza bibayise ku mutwe nga kye bakoze kwe kulagira abayizi okudda ewaka era essomero ne liggalwawo. I have been mandated to close the school temporarily until the officials or the owners of the school gets the necessary documents from the district and the government. Bwavudde wano nadda ku ssomero Gospel Valley Primary School lino lisangiddwa nga lirina kaabuyonjo emu ekozesebwa abayizi abasukka mu 5 ate nga teyawula bawala na balenzi. Nali era liggaddwa wadde nga libadde ne layisinsi ebakkiriza okusomesa abaana b'eggwanga. Has been found operating without authority and you advise to cease the operations with immediate effect and failure to comply with this will attract severe penalties. Era alambudde amasomero amalala wabula obwedda buli lyatuukamu ng'abali kuliya batandika okutuuyana era nga bangi balabiddwako nga bannyonnyola okusobola okumatiza abakulu bano obutabaggala. Bali tukyetereeza kuba emisano tubali tulina bifuna ebisinga tugenda tufuna mpola kusinza ku nfuna yaffe. Amyuka RDC Kayunga Daphne Asasio Adamali alabudde abakulira amasomero agaggaddwawo obutetantala kuddamu kuggulawo nga tebasoose kufuna lukusa. Tebasangibwa tekabatanda ne bagula amasomero nga tebatuukanye na mutindo oba nga tebaweereddwa lukusa. Bano balabudde n'abazadde bulijjo okusooka okwekenneenya amasomero gye batwala abayizi baabwe oba gattukana n'omutindo ogwaterebwawo minisitule y'ebyenjigiriza.